Ayi Kabaka bulamu, nga ggwe avunaanyizibwa ku bulamu bwa buli kitonde ku nsi kuno, nkwebaza olw'okunkuuma nga ndi mulamu. Naye Mukama wange, ng'oggyeeko nze okuba omulamu, ebyange byonna n'ebinneetoolodde tebirina bulamu. Yadde ndi mulamu naye obulamu bwange tebweyagala era tebusanyusa. Emirimu gyange tegyeyagaza era tegiriimu bulamu yadde. Amaka gange tegalina bulamu bulungi bweyagaza. Kale nga byonna ebinneetoolodde tebirina bulamu, neesanga nga ndaba nga n'obwange obutono bwe nnina bwolekedde okusaanawo. Kikafuuwe, kikafuuwe, kikafuuwe Ssaalongo, kubanga ggwe oli jjajjange era nze ndi muzzukulu wo. Nsaba ebbanga lye nnaamala mu bulamu buno obwampeebwa Omutonzi, Ayi Mukama wange, owe obulamu abo abantu bange be nninako obuvunaanyizibwa omuli abazadde, abaana n'ab'omu maka gange bonna. Era nsaba owe obulamu emirimu gyange na buli kye nkwatako okukola nkiganyirwemu era nkigguse era nkifunemu. Ofuule obulamu bwange okuba obulungi era obw'obusanyusa. Ntuuke okuva mu nsi muno nga nkwenyumiririzaamu era nga ndese ekikuute ku lwa bajjajjange era ntuukirize byonna bye ntookedda okutuukiriza. Siragidde wabula nsabye busabi, Ayi Mukama wange.